Bannange oyo si ye Counsel Trevor. Ye gwe mulaba ag'amaaso keeko sibo kasomera wano. Keeko ka Counsel Trevor tokatunuulira naye keeko kalaba. Nze kangene nkabuuza olabe. Counsel Trevor ki ekiriwo? Jendi mpozi gwe. Jendi ye gwe azannya ebyo ekimwa. Ye gwe akola buli bulijjo. Ko bya TikTok. Ndisibizanya siraba na TikTok sibimanyiiko. Olimba ye gwe azannya video z'ekimwa ye gwe. Video zo nnungi nzaagala nnyo. Ye gwe azizannya naawe ngamba amazima. Nzakwagala video zizannya. Kale ekituufu ye nzaabizannya ye ekimwa. Bannange kyukuli. Nsanga tosaana tegeramu nzaazannya. Bannange kyukuli hambo mu real life kale omutasobola ategeera. Nze mu real life mbeera hambo. Tosaana tegeramu nzaabizannya. Bannange oli hambo daba. Na osoma naffe. Osoma naffe. Nange mbeera nsoma. Bannange. The guy is so beautiful. Bannange kale tosobola ategeera mbu ye gwe.